sobola okutegeera ekizibu kino kyetaagira ddala okuddayo ku nsibuko yaakyo ku buvo n'obuddo bwakyo omuntu nga tasobodde kutegeera kiyinza okuba nti tugwira bugwinzi kulira engabo ebitera okubeera mu mawulire n'olaba abantu baatandise okudduka baasomosa ensalo y'ebunagana etawuni y'ebukaavu yalumbiddwa bwebiti ne bwebiti naye kiba kikulu nnyo omuntu okuddayo emabega kubanga ebintu ebisinga byetugwamu kaakati ensibuko yaabwe eba yava mabega naye banti waliwo ebizibu ebitaakwatibwako bebiba tebikwatiddwako ne bijja bizuukusa ettabu ekizibu kino ekya M23 oba M24 nga bwe bagiyita emitale eyo kyatandika kiva mabega nti M23 ate kati ye latest brand twatandika ku kintu ekyakiyitibwa CNDP CNDP yeyayekulirwa eyali General Nkunda Laurent Nkunda eyajja n'akulembera ekibiina ekyo mwaka gwa 2006 2007 2008 baatabukira ddala ne bawamba ebitundu ebiwerako era tusooke tukizzeeyoko n'emabega nti Nkunda agenda okujja ng'asanga oledi ekizimba ekyali kize ekizibu ekinene kiri mu Congo Congo erina amawanga 400 tribes e Uganda wetukabira kwa amawanga 5 gayetabu mu Congo mulimu amawanga 400 mu mawanga ago gonna gagenze gasinga bitundu ebyenjawulo abamu bagenda batinda ddala mu buvanjuba bw'eggwanga ebyo mulimu amawanga mangi agenze gegattagata bwe kyajjamu eky'abafuzi b'amatwale abafuzi b'amatwale ojja kubajjukira nti bajja ne basala ensalo ezimu ne ziba tizaatwaliramu abantu n'osanga ab'oluganda nga bwe twayogera kubeera mu pulogulaamu ya paalo emabega kwawo n'ojja mu Uganda n'osanga Agure Awori nga minisita mu Uganda oba memba wa paliamenti mu Uganda ng'ate mukulu we Moody Awori ye vice president e Kenya mu kiseera ekimu kino kyali kikulaga nti baluganda taata omu maama omu ensalo bwe yajja omu n'akusigaza eryo n'omukono n'agulekeeru nekiba nti ensimba ya borders boundaries ezaateekebwawo colonial borders zajja nezitautekinga consideration ya mawanga bantu bwe baali bati ensalo zino zigenda okusalibwa n'abakoloni basala ensalo ezo ne batwaliramu abantu bayitibwa abanyamulenge bantu boogera lunyarwanda naye si banyarwanda baali mu nsozi eziyitibwa mulenge era ekiyitibwa ekibatumya abanyamulenge kuga nti nga bonaaga nti ave ebuddu ayitibwa omunnabuddu ave singo n'ayitibwa omunnasingo na bano baayitibwa abanyamulenge olw'ensonga nti bava mu nsozi ez'emulenge emulenge ezo nsozi ziri mu bugwanjuba bwa Congo ziri mu katundu akali maserengeta ga Kivu aye South Kivu ate omwatu wagenda okusemberera okwagala okukwatira ddala ne ku mambuka era aga Kivu so bali wakati wa North Kivu ne South Kivu obutundu obwo baba nti babulimu abasinga mu bo baali balunzi so boogera olulimi lunyarwanda naye ate mwatu si banyarwanda era bw'obayita abanyarwanda kibakosa nabona ajja Uganda n'osanga nti olina omufumbira ggwanga lyetongodde era okumuyita omunyarwanda aba awulira olina ky'omukendeeza despite okuba nti lwayogera kaka lunyarwanda munyarwanda era awulira omukakanyiza anakyomutoddeko singa omuyita omunyarwanda ng'ate mufumbira so dilema eno era kiyamba ndowooza omuwuliza wa paalo FM okusobola okukiteeka mu perspective n'osobola okulaba obuzito bw'ekintu maybe ekiva kati bagenda okujja okusala ensalo zino ne zitwaliramu abanyamulenge bano ne basigala mu kyali Zaire actually yaye kyalina Congo Belgian Congo before in fact yayina ate na bagermani bamala okugibwa mu lutalo lw'ensi yonna mu mwaka gwa 1918 germani enyagibwako agaali amatwale gaayo ebimu ku byatwalibwa ye Tanzania ne Congo ne Rwanda Burundi ne bitwalibwa Congo yateekebwa ne Congo Rwanda ne Burundi byateekebwa mu mikono gya Belgium ababiri ji ne batandika okuba nti bebatuta obuvunaanyizibwa bw'okulabirira amawanga ganasi satu Congo Rwanda ne Burundi mu kiseera ekyo yayitibwanga Uzumbura Rwanda nga yayitibwa Rwanda naye Rwanda etali ya W eya RUANDA bwe batandika okuba nti bafuga ebitundu bino abanyamulenge bano kasita baamala okuba nti basalibwako ne bafuuka ekipaati ya Belgian Congo bannakongo bennyini bannansi baagaana okukkiriza abantu bano nga bannakongo era embiranyizo n'ezibadde ogenda okufuna obwetwaze mu ggwanga eri bwenkaaga mu ebiri nga oredi 1962 Patrice Lumumba agenda okujja aleeta national discipline yaliwo nga abanyamulenge bakyagaanya okuba recognizinga nga bannakongo babannazaire ekyajja okufuuka Zaire mu myaka egya Mobutu emyaka egya Mobutu gyonna gyayingiramu embiranye ennene abantu bano nga bagezaako okusaba baweebwe
bawewe okubanti bakirizibwa oba bawebwa confirmation okubanti banakongo emyaka gya Mobutu gyonna gyetololeramu abantu abo okubanti baali kumbira nyine gavumenti era abantu bano batandika okugenda nga beekolamu omulimu kubanga mubutakkirizibwa nti banakongo kyali kitegeeza nti n'emmaali ya Congo baali tebakkirizibwa kubeera nayo okubeera n'ettaka ate olaba nti bantu balunzi mu kubeera abalunzi omulunzi tatuula mu kitundu kimu batabaala mu kusaasaana omuddo we gwawedde ng'alina okusaasaana agende mu matwala amalala era entalo embiranyi zaagenda zibeerawo wakati w'abanyamulenge n'amawanga amalala gaali ag'abalimi abateredde obutereezi naye ng'ate awalala bo baabeera bulungi ne be baabeera nabo era ne babeera ne organization ey'amaanyi mwattu abasinga era abanyamulenge oluusi bagenda ne banneerimbako ne balowooza tituyina obuzadde kubanga kabaka eyali kabaka ow'amaanyi mu banyamulenge yali ayitibwa Kayiira yali Kayiira ye kabaka eyasinga okubeera ow'ettutumu mu banyamulenge siinaayo kakwate konna nayeokubanga nina abanyamulenge abantuukiridde abawerako nga mulimu n'abakulembeze bange kabaka neeto yinza kuba nti oli waffe iwambogo naye nga kabaka eyasinga okubeera ow'ettutumu mubo yali amanyiddwa nga Kayiira era yeyabayamba okugenda okutandika okukola okutabaala n'okutandika okuwamba ebitundutundu n'okusenga okunywera bwe tuva mu history oyo amala okuteeka mu context nti myaka gyonna egy'ensanvu egy'ekinaana bazze ng'abanyamulenge bamiddwa era mu masomero nga tebakkirizibwa nagenda kusoma baakoma bakkirizibwa ngaokoma mu pivo nga ye kiraasi ye maximum ng'abasiraamu era bebaali balemeseddwa okuba nti basoma mu mawanga agaali gafugibwa abafalansa ne baterwawo obukwakulizo obwali bubalemesa kyekimu ekyaterwa ku banyamulenge bano so entalo zigenda okujja okutandika okujja okulwanyisa Mobutu naddala mu lutalo lwa 1996 lwasibuku lwa Mobutu Seseko abanyamulenge baayinyigiramu nnyo era baali ku fronti y'amaanyi ogenda okuleeta Desire Laurent Kabila taata wa Kabila ono abadde amazimbye ebbanga eggwanvu bagenda okumuleeta nga ye mwennyini obusuubuzi bwe bwayitanga omwo gye yakoleranga amagendo ge bwe gaatambuliranga ng'ayita mu kitundu kino eky'abanyamulenge era yabakozesa nnyo baayingira mu lutalo luno n'amaanyi mangi Rwanda ne kibukululwako Mobutu lutalo lero olwo lwa 1997 alhamdulillah lunafuna omukisa olw'okutambula n'amagye gano nga goolekera Kinshasa ogenda okwata ekitundu ekwata kapita eyo eya Kinshasa naddala nga bafiiridde ddala eno Lubumbashi Kisangani bonna we bagenda okugenda okwatira obufuzi buno abanyamulenge baali mu maaso nnyo mu bukulembeze era okuvuula abanyamulenge ne bafuna national profile batandika okubanga botakyasobola kwewukuusa n'ogaa nti tebaliibwa era ekinene ennyo bajja ne batuuka mu gavumenti eya Kabila abadde yakavaako Kabila omuto bafuna ne ku kifo eky'obwa vice president basobola okwambuka ne batuuka ku bwa vice president nga balina omu ku bo gwe bayita Azarias Luberwa era mu bando bennyini ojja kujjukira mu biseera eya Kabila eyasooka amaanyi ge bajja mwalimu abantu amannya gaali gawulika ennyo amannya nga Bizima Karaha yafuuka minister of foreign affairs bano bonna bava mu Kabila y'abanyamulenge tibaali ba playing role y'amaanyi mu lutalo luno okwagala bafune we babeera naye despite okuba nti baasobola n'okutuuka ku kifo ky'obwa vice president nga ku linnya lya Azarias Luberwa baatuuka era ne baba nti tebaasobola kufuna kukkirizibwa oba kuweebwa kubeera recognized mu government bagende bateekemu ng'eggwanga abanyamulenge mu mawanga gabalibwa mu Congo balikkirize mu butongole constitutionally so embiranyi zino zaategeeza nti enkulaakulana ezaagenda zibeerawo nga bannakongo okufaanagana n'abannakongo abalala bali mu bugwanjuba bw'eggwanga nga bagamba nti ebyobugagga ebisinga obungi coltan akozesebwa mu kukola amasimu gano aga mobile ge twogerako zi smartphone gold diamond uranium akozesebwa mu nuclear power ebintu bino ebisinga tin copper byonna bino biva mu kitundu ekyo eky'ebugwanjuba bw'eggwanga naye ate lyekyasinza okuba nti birina enkulaakulana entono okuba nti wali luguudo highway eva Goma for example n'egata n'egenda e Kinshasa ku kapito y'eggwanga entambula y'omu Congo neeba nti yona yona ya bugubi kino kyonna kikusingira part of the problem yagenda ebeerawo mu leadership management n'osanga bayininga egi balekeddwa emabega so olutalo lwona lwali lusaba kimu twagala naffe tuteekebwe ku mmeeza y'abalya ŋŋamba ku dining table baati bagenda kulya naffe ku siyaani baleme kuba nti bakuwa bagaa nti akasiwaani bakakuweereze mbanju wali taffe tulina okubeera ku dining table tusobole okuba nti tulya bino byonna bye byaleetera mu mwaka gwa 2006 abanyamulenge okusitula enkanda ne bajja ne bagaana okuwamba ekibuga eky'eggoma ne beesimba mu kibuga ky'e Bukavu nga bali wansi w'obukulembeze bwa General Laurent Nkunda mu kiseera ekyo okuwagizi bwa Rwanda tebwalimu
bwana so ndaba line ya dropping sorry mbade ngamba nti mbiranyi wezitandi kukujia pressure kupa mchibina cha mawanga magati mawanga kunaka tansu kupayo kube ndurunga baga amba ntibanda pe mureke chadida kukugeza kukwata bakule mbeza bari mchibina chine cha CNDP chachikuliwa Lorangunda iba amuita wisi chingai ni mamu ganti jangumu meeting agendo kujia mkubile chari meeting ya fuka kumera kumanga mamu kwa atiza ni mamu galida nchibange chizikiziza enduru yali etandiso kumante fuke ya manya mamu galidwe chingari Lorangunda ye nari mumanyi personality actually mjogera nyingi tuwa mjogera ganya mbisele ni ubali baruani ya nachinga tuwa itisoro kumufuna gari kumanga mumanyi personality anega mumanyi mungeri ya mauzi ya chentegeza mama roku manti ndo maringa mazikiza kutigambo chino ere nduru zisigaranti issues ezari zili raise nezaba nyamurenge tezaku atibu wako bage ende goma mundagani ya kore mwe goma ya jamu ne president kabila mwenyini na haka fuwa kama wanga nebega tiramu nebage zaku kore ndagano egezaku gama nti wabewo ebizibu byaba nyamurenge bibere addressed ngati wali mu kuita baringe chimo ku mudene byacho kwali okukiriza abanyamulenge ngaba na Congo kitekere mu constitution bakirizibwe nabo kuwebwa rights ngaba na Congo abararabo nabo bazina kiyensonga nti baba maro kuvao Lorangunda bamazo kumujja mu kifananyi bana basigadde abakulembeze abasinga mu de babaza mu majega Congo ne baba integrating abali abarwanyi ba rebels ne baba twane baba integrating mu majega Congo partly echo so chikora ni chibira nti chiri advantage ya sikubanga olesa abadaba rwa jinova integrating amuje na yoku baya itamuje nga ate abamu bali ba ine vikoro vile bali ba kweze kubanga buli ba rwanda chukira nti ngoku rwanda kuru kwa abademu abakazi ba wambi wa baku ati wa manji nyo ni ba wambi wa ne bakabasa njizi wa mkwano abana banji ni batiwa abantu menjini ukutata ganyizi wa mubintu yawe buli woja no wanti otade wo akangu akagezaako okulaga nti no bilibi wedde afa Allahu amma salafa Mungu asonyiwe ebyo byayita nga tomaze ku addressinga issues nezikwata ku bantu kitegeeza nti kyokoze okutte bukwasi kizimba n'okibikako olugoye ne muli kikyatujja so gavumenti emala okuba nti ekoze commitment neega ntugenda gezaako tusse mu nkola bwe baakwata bano abakulembeza abamu ne babafuula bakamanda ate mu bitundu byennyini bibadde bakijjanya mugwenjaga olaba omuntu abadde akukijjanya obadde ku mulembe guno no uri anti waliwo omuntu akukijja nnyo omuwanda lulusu ogenda okulaba gavumenti eyitibwa nti kati bazenti tugezaako okutereeza ebintu ate ono yenyini ne bamukomyawo kati ne bamutera ddamu gavumenti oli abadde akukijja nga rebo kati ne bamuwa ekifo ne baga kati ero singa ajira mu butongole bwa gavumenti picture eyo ndoza njagala ogirabe kimwalimu impunity abantu abataagenda kuwozesebwa nakukwatibwa musango kubituli bali bakoze aye ne babeera integrated mu government kwali ngaokuwewako ne babikabika ekizibu ekinene ngaekizibu ekinyingi nti kibadde addressed so tujja okutuuka ku M23 yali military group 23 nga bajjukiza endagaano ennaku z'omwezi nga 23 eyo M eri ye military eno ye movement naye nga movement ebanja ebyakkirizigizanyizibwako ku nnaku z'omwezi nga 23 May so ye M23 ndoza eri omuuliza wa pale FM kati oboso exactly perspective yacho so bano bagenda okujja okuzukira mu kyayitibwa M23 nga bajja okubanja ng'omuganda wajja n'agaanti tubanja ebyaffe ebyaffe ndino bitwakaanyaako noono naye bwajja ng'agaanti ebyakkirizaganyizibwako nga May 23 tebirina kyabivaamu ye M23 n'etandika egenda okujja ng'erina abakulembeza ab'enjawulo mwalimu mwalimu Sendugu Museveni wali okubaita Sendugu Museveni yali mu bakulembeza abalimu awo mwalimu General Bosco Ntaganda ali kati ehegi kubasibira mu ICC yakwatibwa oluvannyuma ate olwa story endala ennene nyenyumu ku story zetwakola yakozesebwa actually nga evidence yatwalibwa mu kooti General Bosco Ntaganda taking over n'atwala obukulembeze buno nga atabujja waliwo omulala kubayita Masunzu ye yali kamanda actually yalinga ye yatandika naye kati Bosco Ntaganda bwe yajja eddoboozi n'aba nalingi nnyo n'amusinza obwogerero n'amutwala ku ekifo ky'obukulembeze obwa M23 erinnya enkanda ku given nti balina reasons balina weapons kubanga jjukira nti bwe babeera integrated mu majje ga gavumenti nga CNDP bafuna access ku ambare bamanyi ebyokulwanyisa ebiterekebwa Congo jjukira ebaamu akantu k'enguzi Congo ate ebeeramu akantu k'obunafu nti waliwo abatuuka okwefaanaganyizaako ng'abarundi enwana y'abarundi ekyanyuma nnyo
jabarundi barwana mwisitu kasawa musambu ni mamaro genda wali ya kuchemisana beba kena mungu liyo kwa jiba kwa anu mwaka mungu wana namuruni kuku ome baine nwana esesenyo tenwana ya beranga hundi barwana leo uwe rasawa musambu ye njane ne murundi leo uwe rukura kwa era mwajoko ziso murundi na darafa wali ye mchungu kibiyo murukora ugendo mbure itakuwa mkosi akukere na kupacha sawe mba isawa mkaka ni mbomo ya garanyo wakanja akilize kukwe ya kaunga ilaku akendo kwe ya kaunga chani uruna kukwe roma nyanjiwa msasura kuwe tuka sawa msawa kakati banova M23 bagendo kujangeri yanyi ni bazitina diyo kwa bagendo kuruana po mkongo mani kasaye kwa atina kuchupe ya primus ndo mbozi mbozi ya guwama kereza mkabaji jamaruwa na ukakana kabaku techivuga cha goma mbama rokuwa techivuga cha goma jukiranti ye regional capital yo guanjuma kwa kongo government ya Kinshasa papa neema nyanti minotemicha asobosi UN biji sobede kubanga UN bageza kugendo kuyamba yamba kwa majiga government na ye level ya corruption lo abasaji janga M23 abani ngevali wa yunga msikele chungali maiti so M23 government na zisi tukata batani ya mwenga ina Rwanda na mwenga ina Uganda mwanda ya mkwonewe mtukewe mtu mwaka enda baba tenga akantu kiva mwenyo M23 mwani mama zoku watangoma mwaka gati mwanda ya usumuro kutesa usumuro mwaka usamwe mwanda na government yete mtukewe ukura chono na jimwanda na yoku usumuro kutani mtukewe kanya tupa sababu furume mtukewe mtukewe kilomita azimakuni ya ane mamuteka emijindi ya mwewe mamuteka kambi ya mwe wangaji ya mwe mamujisa kilomita azimakumi ya mwe mwili okuwe ngoma kati entese kinyatiyo kezi tani kukwela ukumanga ichibuga atoro vya vichari yao volcanic eruption egwa egoma na yone yonge nukutata ganya mtu ntilava agendo kika mchibuga ayise saigemu abanyamu nenge ma M23 na uwa kutema uwa kute ichibuga akavuya akari walinga subhana albali kukubuzi Mungu ya tasa butasa. Kati jenga anti strategic mistake M23 jivakura. Ngabari under so much international pressure. Ngababa ganti kurundo vietu wa masubi ze vifutaba wa mazima gini wallahi vindaita vayo kumfira mstoke chagunja. Tugenda biba wa. Yeyari ensobi enene jivakura strategic mistake aba M23 jivakura. Ntibaberi imba nebakirizo kufamu chivuga echa goma bafubutubavemu kilomita azima kumi ya abili mubili entese kanya nisomoro kumantizi genda maso mbafunu mami chivuga cha goma eche chakora kumantidesi mamorende baine mbila nyi Rwanda baine mbila nyi Uganda zibari baga zizalizi wakira amaru wanyi wa nabaye M23 zibari baga amba mbu zizalizi wakira amawanga gado group wene ya M23 South Africa, Malawi ne Tanzania ba creating ekintu mangu mangu ekyayitibwa standby brigade standby brigade eretebwa egambibwa nti ate ye kutula ku UN MONUSCO rede yaliwo nga baganti MONUSCO eringa eri compromised kubanga misera kye kimba ina aba Bangladesh na aba Pakistan bebakwata n'obusawo bwa gold nga bayitibwa nti batutezi mamba bageze kuluma kola patrol ne patrol bakumangawo na busawo bwa gold omuyindi omuzanyisa mu kisubura kayagera n'abanja zibiriza bage ndo kudaka bage kusanga zimamba bazisanze mu kutiya bwa gold ne diamond ne baganti bado kati olede bamazo kwera compromised South Africa olede haina mwaka Tanzania ne mana ibajja babongera ko nga baganti ba creating a standby force yebegenda ebiringe ne situation yene yali mu ere ya standby force ya take bwa ko mangu ne balete lyanye lye kitalo jukira bali bamazo kufuruma kilometers abiri mu bili okuva mu kibuga chengandi yali strategic mistake kusaidia M23 baba kuba enkuba yalinga ekwasa nechisa gwe nanyini kulaba ntituatu kanti hapa kule mbeze mwanawe tuwabanga tumanyinga mba manyi timba mwina kuspeed dial nsoro mbuku vila sawe nane mpuna nga kusawe yonesimu kujita baroza wana mkura akasa vimbi bomu ya mkume nga haita echa dirida M23 baduka haba wele andale vikumi vitano neba ingira mu Rwanda ukunonyo vudam haba suka mulukumi neba ingira mu Uganda mama roku ingira mu Uganda yokumpi batali ya ni namba iyo ya listrate nene nyo baga anti katibanai ate Uganda teiza ganje gande we nsaro ngurabi omutu harimu kami harimu mzivu Uganda te garanga uo nsaro yenso garwaji haba nonyi mbubuda mbo nabazi banduka haba ve Sudani haba ve Rwanda haba ve Burundi ya Uganda ka polise yayo teiza kukuma mbubu anonya mbuda
Abenu wanda bikumi mitano vaba kwa ataka vare sivinga na wama take up protection. Abe Uganda wabaja wawura abarwanya wade wa ine mungu wa kwasi mbondo na vana wa nwenye wabuda kwa vana madara akafuyo kari kaneni ntienkambi yechaka ya kwaze sebwa ogendo geza kwa wawura majemu wa madara wanyi ntiba kute mundo abasiga de abantu abantu babulijjo babateke mu nkambi basobola kubatiba webwa obuyambi bwana Musa Soko simanyo bora be kitibuje kiva nkiwulira haji yes ekifana nyi nkifuna kakati ngabajja mu babatola mu olukumi lweru lwawe naye abantu babwe yadala kumpi mitwaro kumpi etano kumukaga kumpi ku 10 ejaba no nyibo budda mu abava mu Kongo mu kisere kya bayigira Uganda abasinga ngabatwalibwa mu nkambi echa kakati nga bajjamu bebajjamu nti balwanyi bali lwenda mu 75 nga batwalibwa mu nkambi ye Muhanga eri mu district ye Ibanda ndoze baseri imbi eri side mbarare nga batwara e Muhanga eto seri mu district ye Ibanda be baseri imbi arapi nga babateka wali mu nkambi nga babateka mu subi eri edagano e Nairobi e Nairobi nga badduka bagenda mu ndagano yagenda okusayiningi we e Nairobi erete tesubi kati okuyimiriza ekizibu kya M23 once and for all nga babaako bebakkirizaganyiza ebyakkirizaganyizibwa ogezaako okuzza mu bulamu bwa bulijjo abantu ababadde abalwanyi demobilization bagiyita DDDR demobilization disarmament then the resettlement babajje mu mbeera eyebadde y'obujasi bagezeeko bayamba okubayigirizayo buli mulimu obuno omuntu bw'asobola okwekozesa oluvannyuma babawensako ebazaayo awaka basobola okuba nti ndo bayingira bulamu bwa bulijjo abasajja nakati abali e Muhanga nkukakasa bakyaliyo tebaddanga Kongo of course mu bulumi obw'ekitalo kubanga nagendayo emirundi ebiri mu nkambi eyo ena okwogera n'abajasi nga batandise okuwulira obusungu bamaze emyaka ebiri gikutte ku esatu gikutte ku ena bitandise n'okwerabirwa kati nti ensonga ya M23 yali ebaddeko nawo abakulembeze bwabe abakulu ababakulira bo nga babakwata nga babaleeta e Kampala nga babateeka mu mahoteri gesi jja kwogera mannya olwa security yaabwe babateeka mu mahoteri kati abakulembeze bamaze babateeka mu mahoteri bali balina security ya Uganda okulya mmere kaabwe lwabwerere e Rwanda same story ngeri gye baalimu era abakulembeze enkwati bagye bakwatibwa mutebanga lucholo kakati nga abana basigadde mu nkambi e Muhanga after some time frustration etandika jjukira nti bakuumiddwa nga bannamagye naye nga security temala kubanga era baatoloka tugenda okutuuka mu nkambi eyo abantu abaalimu olusanvu plus amanya olwenda plus tugenda okutuuka nga wasigaddeyo abantu bina ndooza mwabiri mu bataano abaali basigadde mu nkambi nga beebuuza kimu bana ababuze abatolose balazeewa. That was a very big question mark naye nga bano benyini betwala babamu nga bagamba bamaze okweteekateeka baddeyo eka engeri government gyetalina kyegamba leka bagende bazukusa ate kye baali bazikizizza kati kunze Kayira agoberedde emboozi eno kugituusaawo siina kipya kyempuliramu ku kino kyatandise kuzuukuka nti okuva wali lwe baayefuula abatajjukira bye baasuubiza bantu bano mu ndagaano e Nairobi obukulembeze Kabila atuusa amazeeko ne mandeeti n'avaako wazze president Tshisekedi azze mu bukulembeze ate kati Tshisekedi UDPS ekibiina kyakulembera kyali kiri so much against endagaano zino ezaali zikolebwa n'abanyamulenge baali mu bantu abalina nationalist beliefs ng'agamba nti abano sina bannaggwanga in fact katika kitaawe wa Tshisekedi mwenyini Tshisekedi omukulu ye ate yali mubi nnyo kubanda abantu ku ntegera n'endaba gye yali abalabamu maybe ono ngeri gye yajja ng'ajjidde ku pressure kyasuubirwa nti maybe yali asobola okuba nti anaasobola okuleeta a different treatment ku bantu bano so sasazukuse bali mukuzukuse ekizimba of frustration ebyo akaragane akatatuukirizibwangako wadde ewandiika olumu bweruti abaasobola okuddayo e Kongo abamu baakwatibwa ekiseera ekyo nga gavana wa North Kivu akyali mwami Paruku baakwatibwa mu kifo ky'okugamba nti bagibweko byokulwanyisa ate baddizibwe mu bulamu obwa bulijjo nga bukyali kisuubiddwa abamu ne basibibwa abamu ne batoloka kugamba kino ekiri mu kubaawo kyonna is a result of frustration n'omuwuliza wa Pearl FM yenna kino kakirabe nti bw'ojja n'osuubiza ekintu n'otateeka mu nkola ku muntu eri akutteko ku mundu n'agimanya bw'eri mu ngalo n'amanya obusobozi n'ekyesobola okuba nti ensaba whatever is happening now ye failure ey'amawanga kubanga si Kongo yokka wabula amawanga gonna they have failed
this money okusobola kwa addressing ekizibu kino atenga sija abanyamulenge boka kubanga ja abanyamulenge bana ava mu gundi mu kifananyi ero jagendo kakana ngate waliwo abalala abanajja kubanga frustrations nyingi banga lyo manji mugwango ine nkula kula ne good orubege there is a problem.